Omusango oguvunaanibwa akulira ekisinde ki People's Front for Transition Dr. Kanukiza Besigye Kifeefe ne munne we Lubega Mukako gw'okukuma omuliro mu bantu olwaliro ogutandise okulirwa mu maaso g'omulamuzi Asumani Muhumuza ku kkooti enteetula ku Buganda Road. Olwaliro oludda oluwabi nga lukulemerwamu omuwabi wa gavumenti Ivan Kyeyune luleese omujulizi asooka mu musango guno nga yakulira ebikwekweta omupoliisi mu Kampala SP David Nahamya era ng'ono yakulemeramu okukwata Besigye ne Mukako bwe baali mu kibuga n'ebizindalo nga bakunga abantu okuwakanya okupaluka kw'ebbeeyi y'ebintu wabula embeera enoonekedde omujulizi ono munnamateeka wa Dr. Besigye ne Mukako Erias Lukwago bw'amusoyasoyeza ebibuuzo nga wabiddamu kifuula nnenge nga n'ebimu wedde agamba tajjukira ddi lwe byaliwo nga bakwata Besigye ne Mukako. Ono oluvannyuma yeekubya endobo bw'ategeeza nti ekyakwasa Besigye ne munne kwali kutaataganya mirimu mu kibuga kyokka omusango gubavunaanibwa gwa kukuma muliro mu bantu. Munnamateeka Salongo Erias Lukwago ne Besigye yennyini bategeeza nti bino byonna gavumenti ebikola kubajja ku mulamwa era bakubye n'ebituli mu bujulizi obuweereddwa mu poliisi. Emisango gino gituteekebwako si lwa kubanga tuba tuzizza omusango gwonna, wabula ekigendererwa kyayo kya kutulugunya, kya kubuza eddembe, kya kubonyaabonya, kya kutujjako ebitono bye tukozesa mu mirimu gy'omubulamu bwaffe obwa bulijjo. Nga kati motoka zange bbiri baazikwata nti nazo zaali zikuma omuliro mu bantu era batuwaddeyo ne bu statement obulala butonotono bwe tukyayitaayitamu naye ng'omujulizi olwaleero baleese omu oyo mukulu Nahamya agamba nti wa myaka asatu naye nga ali ku ddaala kati lya assistant superintendent wa police era commander of operations naye nga ne training ye mulabye nga bwajogera ya munguba n'ebitabagamba tamanyije yasoma makerenet tajukira dina buli kimu n'ebirala byazayogera. Omulamuzi oluvannyuma omusango guno agwongezaayo okutuusa nga 31 omwezi guno. Ronald Kitanda ne Mike Mutebi, BBS Telefaina, Gambuuze. Kale ya maulire Gambuuze go kyalabo kyali ku BBS Telefaina.